ogamba otya gwe achaje kumideko na kulwalero nyongero kula musako nti je baliko jo kwasaganyako olunako olwalero natera nyongero kubanga nyaniriza gwe no mpia katwengako na kulwalero we bali kubanga otweyunzeko nera kantu alo mukisaguno kubanga nebaza abakadde betutambudde namu kubanga tutuse waneno namu embebaza natera kantu mireko kubantu bafe mwena abali mbitundu byebwerwe yabagendo kube echeyo namu embalamu sizako nengo unako olwalero komeo omukulu aitibwa Eddy Mezaya abasinga obungi mumutegeera bulungi kuluna akomyewo ayogedde n'ebigambo byembadde sisuubira nze ng'omuntu aina ebigambo byayogedde mbutufu nange mbadde sibisuubira era nga gwali ku video eno nkugamba nti jyekuumireko kubanga ekiri mu video eno kikambwe ate era kiyitirivu olunaku olwejo nabatuusizaako akatambika omukulu Isma Olaxess nga yeetonda twabirabye byonna nga yeetondera bannayuganda ku lw'ebyo ebigambo byayogera naye omukulu Eddy Mezaya avudde na gamba anti Yesu wade Isma yetonze na yembunga iyo muntu aine chichamu erango omukulu Eddy Mezaya avudeyo na gamba anti nedda Isma yetaga kutwalibwa mu Rehab bino byonna bigambo by'omukulu Eddy Mezaya erando za kansoke mbenga mukuwa neme kubanga mpisa ebigambo bye mukamwa kange kamukuwe owulire biki byayogedde so Olaxess Olaxess Isma jajja ichuli nze mpuli dokwetonda kwe Naye nga zo weka langalo ngamba. Tumusonyiwe. Ajja genda ayigampola. Ate n'ekintu ekirala kyensaba. Aba famire. Mwami nsereko Muhammadi. Kwata omulenzi w'omusajja w'omutwaleko mu Rehab. Amaleyo emyezi esatu. Bamukebere ku bureyini. Echo nchiba saba. Omusaga mwinzo okuloza nti aliku nnomo. Nga taliku nnomo. Kuvato nza kukola nsobi zili kumi. Nga zonayo okole nsobi yemu no jano wetonda. No kole no wetonda. No tewe. Mumu kuwate kumu mtu wale kumu Rehab. Gaya nzo kubeda. Nga taliste daga katonda mguru. Mamuinzo okulowooza nti abantu abali stede amina abatali stede banyube njaga bano bakali kali cha simanyi jami kali cha bakayi chutika yi na ye yisi mainzo okubali nechi zivu mamutuwale kwa mulihabu ainzo muinzo mufirwa kaya wisdomu Bamutwale kwa mu Rehab ababiri. Omusajja ajayo passport. Natugamba yafuna passport emyufu. Najiraga mu bantu. Ne wayita nnaku bbiri ne yerabira byayogedde n'agamba nti bannange nze Sweden ya nnema. N'obutuze baabusazaamu. Ate ng'ennaku bbiri emabega tulaze nti alina passport. Kwegamba mumutwale kwa mu Rehab bambi. Mbegayiridde. Ona agame mbuno tugamile kukubali Uganda ndi nadala ama family ndi tetuli lusukulu wawe. Isma is just a depressed. Tati na mtu nebwa bedanga ali depressed. Era atu wali mu Rehab. Echo nchipa usaba mtu wali kwa mu Rehab. Ate munange simanyi. Nalinsa zeo 2020. Nganjagala kukola Rehab ya Uganda. Ne problem political instability. Nchaji teteka mu. Njagala kukola Rehab ya Uganda. Papa sile. Ya kuyamba balalu. Abali mulai mulai itiba Isma. Bamunde itere muteke. Wali wakanyama bamuteke kumikukukukuru. Jegere obaya galobata ya gala. Aberewe miezeji. Nga kera kumacha, kunywa chai, kuzanya zanya mwao, mizanya labe TV, lunch etuke, abereka awo, okumale mizeji. Kati, wakubanti no political instability, buza nyogundi zanyo.
jaji obutaba nona agamenti Isima mulamu just yebuza magezi atoinza kwebuza magezi bintu byonna balirira mu mukazi omusajja abuliddwa diru satu zimuyise mu ngalo mu miezi satu inza butaluwala simanyi property bichi ya wandise baluwa ngaba mugobye Victoria University ni bawandike baluwa ngaba mugobye kurusumu na ena amwegana toi ofuna chilozo mulino gamba duwacha abantu banneegaanye mbaswaza ndi mulalu kati nobera depressed I tell you, what were you one day? Joseph Billy, who not one this second, but it's a dementia. Dementia, it's what day you want to go. It's what day you want to go. Mental. Gundi yo kwa maana bera nga ali hyped ali high omuntu abadde wedde mita chayo tachawuliriza tachayogerwako ayogerera waguru bikasala ayagala kuluwana ayagala kulya ayonone ebintu kwa kama kibadde kyo kibinyo dementia na ye as omuntu asobola okubeera mu bantu nga ayina dementia ninga abantu bakimanyi nti yalwala dementia kuba abantu abali e Uganda bayina obuzibu Baba lauza buli muntu ayambale mpale bamuyita musajja nebera bila ntikatoli abasiyazi chentegeza chechi ntibo na bemula mu bantu si bantu ali wabayina ebizibu bi abantu bayina ebizibu bamutebebaka even Isma byali achali Sweden yeyo reaction ye nene Sweden balwalira dementia bangi Wabochi tegeira. Nino. Banji, ateno msude ni baina dementia nini. Tu ina rehab, rehabilitation is ziringa. Ndoza wali kumoni. Eno kumoni baji ye municipality. Mwuli municipality. Kati Uganda tu ina zigombolora. Eno baba ita, bazi ita kumoni. Mwuli kumoni. Mute kukube ila rehabilitation is ita kawansi wa satu. Okumanya abazungu baamanya nti ekirwadde kino gye kiri ekyo nkibabuulira amazima mbabuulira nno I'm planning to make it nali njagala next year kyapening ne problem zeewo political instability I was ready. Kubanga nali njagala giteeka bulenga. We wali akasisira kanga nga njagala kateekamu ekyo. Naye political instability. Kuba nali nkibaze kari ennyumba emu ng'ennyumba egenda kubeera y'abasajja then mpangiseewo eyokubiri wali nteekemu abakyala kati nteekemu bitanda biki nkolewo sitting room emu nga mubeera mu TV nkolewo ogundi endala nga muli mu computer mu nnyumba zombi y'abakyala n'ey'abaami kati nga babeerako ku TV abagala nga bagendako muli mu computer Otekatekawo ebizannyo zannyo birudo, kwesuuba, oba kitegeera. Kati nga n'ennyumba zino ziteekako amasannyalaze. Sengenga w'amasannyalaze ku mulyango nga kuliko basikaali. Naye ng'emmere bagibafumbira walala, bagibaleetera buleetezi nga ebaleetera abasibe. Oba kitegeera. Iyi mukama ne kurusumi ya mwegaanyi da. I tell you. Gwakuba nti sometimes si kirungi.
Nandi badde mbalaga message ya kuruso. Obachi tega nero wakuma wambi mkazi watu sagala mwenye ingiza mwuntaro. Sagala mwenye ingiza mwuntaro. Na yenga, nze na musonyi ya Isima. Na ukumani sababa na Uganda watu yambi bagano, bachali ba Isima, ba famire, ba mtu wali kwa Rehab. Tu inzo kufiru wa mtu wafe. Tegera sekata wa Badru gambo ya muganda wangu to build a hospital is good. No, sagara kula hospital, njagara kula Rehab, njagara kula Rehab. Nga abubo na ba serebu serebu wawo. Ademu nange kati ba serebu abubo changu nyo. Olwe nsonga. Ogula hichi motoka. Chiringa taxi. Osoro chukula second hand. Bimilioni ya abiri. Nibachiteka mwe obutimba. Nibachisibira mwe obutimba. Munda. Kunda biruamu. Obutimba. Buno obutimba binyini nyini. Neba jokera mu butimba neba ula mu portion muri jokera taxi bera mu ntebe 3 eno neno kati nebateka wakatimba bebati nebano nebateka wakatimba akawula bano nebano ninga wano wali kuwano waliwo omulyango gukutwale eri kati ngabe mugenda nga mu collectinga jamikali cha bimukwata nga bamuteka mu katimba eri mabega nga bateka ko ruji nekufu na mugenda nga muno na omulala bwe musanga Isima nga bamukwata nga bamuteeka mugundi yeyo nga mugenda muno nyo omulala oba kitegede musanga chutika yenga nga babavuga nga babayuwayo ekiteke sama katimba bali mikwasa ndabirwamu kwa babira tebategeera bulu babira nekirwadde kye dementia ne depression oba kitegeera kati banji atena chine chintu changu nyo nti bobera nga muina gwe mugendo okulia ngofuna bakanyama bakolera mitwale ibiri abe Uganda ofuna bakanyama bo basatu ofuna kanyama nga manyi no muwera dalo muli munga yavuge motoka kati bwe mbamugenda ku bogenda ku mission ina afuna balala babiri mwe bagenda ne bagamba nti tunonye kamilioni. Kamilioni kaagaane nga bajja musitula kumpaka bamuteekemu ku mpingu, ku miguwa, ekaabe. Paka mu senta, watuuka mu senta ne bwakunama tasobola kuvaayo. Oba kitegeera. Kati Isima, tumusonyiwe. Naye njagala nnyo. Aba famire bali ya kitinge. Obera kono nechichama. Nisija gamanti Isima inebi sirani. Afunyo omukisa. Na ye. Waluwe bisirani. Bisirani abamu abantunga babi ere etera. Nizimba kuhulira. Isima yale agenda kuwasa guleksi. Wabache chamule mesa. Njukira kolo mubato bia nyumiza. You need to have hospital license. Ask area. Firi chairman. He will tell you. Muganda wangu. Nse kweyo kira kondi mwigirize. Ninaba chali banga basawu. Ninaba kwanu janga bali mu areas. Bada bali mu political seats. Obochi tegeera. Ebintu bingi nnyo mala kwebuuza sirifala. Okukola gundi eyo. Okukola rehabilitation. Tichitakisa license ya dualio. No.
tetugenda kujjanjaba bantu ife tuliwo kubuulirira. Okay, abajjanjaba bantu be baba abantu eddagala, ife tetuwa muntu eddagala, tetuli butabika butabika bajjanjaba, ife tuliwo kubuulirira bantu. Omuntegeera tetwagala license ya dualiro, wabula tusaba license kati bulenga kiri mu Wakiso, tusaba license ku Wakiso district etukkiriza okukola omulimu gwa rehabilitation center, era tuba tusasula license ebeera business, si bya bwereere nti batuleetedde jamikalica nga tumukolako ng'atereera. Bw'aba talina ssente tukola naye endagaano. Naafuluma n'akola ssente zaffe nga bw'atusasula empola. Ono abuuza nti nekayo wisdom yeetaaga rehab. Yes, omusajja oli mukwano gwa pulezidenti, oli mukwano gwa Salimu Sale, kyokka tokolangako ku mulimu n'ogumu, kyokka bebagaba emirimu gya gavumenti, kyokka ate nga wasoma. Omusajja alina emyaka 75 plus, obeera otya ng'owaana ebyobugagga bya maama wo? Maama wange mugagga naye yeetaaga rehab, I tell you. Era omukazi ono ow'e Bungereza eyataddemu ssente mu December nga 31 kaya agende e Bungereza agenda kulya mulalo. Yataddemu ssente ali omulalo kayi wisdom. Ne bannange bannayuganda, Grace Yemiti. Ogamba otya Sister Grace Yemiti?